Twesimye okuba ng'okyali naffe eno embeera y'obudde okuva mu Yuma, nze Annet na Kimbugwe. Enkuba ekyeyongera okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga okusingira ddala mu ebyo ebiri mu bukiika kono obw'eggwanga lyaffe era nga weziweyedde essaawa essatu ez'amakya ga leero ng'ebitundu ebisinze okufuna enkuba mwe muli Gulu, Entebbe, Mubende awamu ne Kabale. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa era kiraga ng'omukubo gw'enkuba gukyatudde mu masekkati aga Ssemazinga Africa omuli eggwanga yattu era nga kye kiviiriddeko embeera y'obudde ey'omusana ogwo ogwaka nga bwe gukubaakubamu ekiddedde awamu n'enkuba ey'ebiwugiro nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu okusingira ddala na kaakati mu bitundu ebyo ebiri mu bukiika kono obw'eggwanga lyaffe. Ku makya tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga mu ggwanga ng'era mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale ne ku nnyanja so ng'ate ebitundu bitono ddala nga Kotido, Moroto, Mbarara, Kasese ne Kabale ng'omusana tugusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu bitundu by'eggwanga ebisinga. N'olw'embeera y'obudde eno tusuubira ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuukira ddala ku centigrades 26 mu kibuga kyattu Kampala, Mbarara nga kw'otadde ne Masaka songate ebitundu by'eggwanga ebisinga yo temperature ejja kubeera wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku 29 eye Kasese ate yo e Kabale tusuubira temperature okutuukira ddala ku centigrades 24 okweyongerayo mu bibuga ebimu ebyebunaayira omuli Cairo omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 39 ate yo e Kisumu, Tokyo ne Cape Town enkuba esuubirwa okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu eyo mu Kisumu ne temperature okutuuka ku centigrades 29. Weebale kubeera naffe akaseera kano tulindirire nate nkya akadde ke kamu weeraba.